Hajjati zula ne bawe ali mwizerwa n'abaana babwe tebasasobola gyemalira yabavudde mu ngalo yafuuse ensonga yaki yansi yonna kakati kiba kikyamu okugibalekera. And in this I want to question, where is the police family protection unit? Where are you, the minister for internal affairs, the one I shadow? Minister, where you bukumi, munda mugwanga, oluwa. Where are you, the minister for children affairs? Omukuru Balamu. Balamu, ngabwe na Gambie. Arieri alikubasibe banupu tukensonge eno emweta agisiza dala ebiri ebimukwatako ate byo tabisfana ko tabijukira na kubijukira nti ye minister wabana kubanga tusobola kuleka family eno kwetika kati kizibu kino kyafuse kinene nnyo kyafuse kinene nnyo kubanga kati kyogerwako fefena naye nze nalabye mu ebitufu byebino ebitufu biri nti waliwo omuntu gwe bayita Hajji ali mezuela ne mukyala we zula era yamuwasa mateeka ekitufu nti zula yafumbirwa ngalina omwana era Hajji nabeera wakisa nawasa omwana nawasa omukyala n'agenda n'abaana be era n'atandika obalabirira ng'abaana ababe kitufu ekirungi nti ne zula yasanga Hajji naye ngalina abaana naye n'abamulererako ago mazima amazima amalala omuwala ono bamusobyako nga tanneetuuka ekyo kitufu ekigambo ani yamusobyako ekyo kyetutamanyi awo polisi minisita awo polisi welina okuvaayo neebuuliriza nayo oba tebannakimanya nti omwana ono embeera gy'alimu kati ennyamiza kubanga omwana oyo leero oyo naye nkyajja kuba mwana muki kijja kukwata ku mwana mulala kati ebigambo bingi buli ayogera abalangira omukyala nga bw'ayagala ssente bayinza okuba batuufu ne kati kijja tuuka ekiseera nga badifayirers bafuuse bazibu ng'omuntu olumugamba nti oyo yadifayiriza omwana nga akuteekako bakuvuma mu social media nti oyagala bintu kati ate omusango we gufuuka ogwa social media nkugambye n'atalinaamu busobozi buli awulira n'awulira emboozi ngafunako oludda ngadda ku olwo kati sinzira ku ndowooza yo enkola eno ejja kuleetera okuba nti olaba ne twali tusaba paalamenti emisango gy'okusobya ku baana abato kooti egiwozesezenga mu ki mu kasirise mu kafunda gye bayita mu kamera awatali kamera abaana bano baleme kubeera nti ensi ebalaba kubanga enkya bw'anaafumbirwa tetwagala mwana ono yenisha ayimirire olunaku lumu okusaba akalulu bamugambe gwe kitaawo gwe yasobyako ekyo maama tekirowoozezzaako nedda maama bw'abanga gwawa bamusango tomunenya kyenjagala okugamba nti social media is a real big crisis eri omwana w'omuntu nti kati ekigambo buli w'okyogera kijja kgenda ate yo teyeerabira social media teyeerabira oba myaka emeka oba myaka emeka bino ebigambo gwe omwana w'omulembe guno alabye omanyi kyekitegeeza okukulira mu kamera bw'oti ng'obulamu bwo bwonna buteereddwako kamera nti olwaleero nti oli aboggoledde mwana we nga kimubuna mu social media wonna banange mwegendereze nno.